abaana bakuze n'abataata n'abajjajja basonga mama tebaliwo bamama bali nyennyonyi ozegedde kati ekyo nakyo omwana akula oyinza okugezaako omukuza ozegedde naye abalina ekirungo kya bulamu ekyamaama bividdeko abaana omwana yenna akuze ne mama ne taata wamu kino kyogerera wano aba wanjawulo nnyo nowaba kale oli jjajja yamukuza n'empisa zitya naye omwana akuze mama ne taata nga bali bonna ozegedde kale kubiriza abantu okubeera nga babeera bumu kubanga okwawukana by the way okwawukana nkosinza kukubiriza abantu baawukana naye ng'ate njogera okusinziira ku experience yange era nze nisitole kandi wanyumize omuvubuka nga toneetereza kubeera na muntu nkwegayirira ng'osobola okwetangira okufuna omuwala olubuto nga tonamuwasa obanga nga tomulabamu future yo kuba ebyokwawukana kale noba omulaba future noba ki ebyokwawukana bijja otegedde naye mbadde nsaba nga toli ready nga mukyali. Hey everyone, and welcome to Smart Wire Media, your #1 source for everything that's buzzing right now. Yes, tubaniza ku Smart Wire Media. Amanya Prince. Olunaku lwayo tukomyewo n'abasajja bange nga bulijjo. Okubayisiza mpolampola. Brown mu kizimbe mwali. Brown UG. Tone mu kizimbe mwali. Yeah. So gwaliko kyenkusaba bambi subscribinga, likinga, commentinga. Ugenda kwa tukuddamu. Olunaku lwayo tuyimidde otyatona. Nga bulijjo. Osanyusa okubanga mbegaseeko olwaleero. Oluzibu lwakufuna naye kati musajja emirundi egiwera kati wendi musajja ndoze sira singa abeera mu State House oba emirundi egiwera State House yentwala osomuno nya Uganda yonna naakubula okumukoza n'ate wemba wabeera watini nnyo kaba akantu katini wendi naye nga komyewo nange okubanga tubaako bye twogerako omanye abantu bangi beewaggudde mu mbeera emu oba endala osanga oli nga alina family naye nga family yagikyawa ng'alina ate ndowooza oyogera ku kya mu family kiba kinene watandikira ku taata ne maama okitegera omu asooka owaggula ku munne osanga oli mu baana osanga oli nga agamba nze tonyumiza abakadde sigenda kugendayo yali ampadde kaki neerabira emyaka gira emito gye yakola ki ky'abaana abo nsonga okitegera kuba ate abaana era tetwogera ku bano bozala biological bokka okukuza okitegedde nawo ne bokuziza ndazi kuno ngo abaana ba Muganda wo abaani babaana biki era ng'oba olina okubusobozi okusinga banno osobola okugamba nti gundi nkola ki muleete naye tubayita mu ngeri nti olwokuba tetutunja kyakulya kyokka na kyakwebaka nti olwokuba nina enju nnene era nsobola n'obbaliisa n'oyita abaana ba Muganda bonaabo n'abaani naye ne tulabira enkuza ye nesoboka bano kankubulireko nze olunaku lumu nina omwana mulenzi ali myaka 6 namutwala ku ssomero by then nabeeranga sinali sina mukozi waka nemusasulira boarding nemusasulira taamu zero balance naye ya boarding naye nali ku ssomero one day omwana naŋŋamba yandaba n'asanyuka naŋŋamba daddy olaba saawa eziwera 7 konze ssebo mwanyi tunyumyamu mwana nyumya naye nangamba saawa ezola 7 tubeera aba yankolera obugalo naa tubeera aba wali nansongera ku gundi wa antiku nangamba tubeera babiri konza ate kitya nangamba nti dadi olaba abaana balala saawa ezola 7 bamama babe babaleetera emmere nkwatako nawuliranga nnyinyo kubanga ffe tebatukuzayo batyo tuze tugenzeko mu bisulo tulya mmere tusibira emmere navaayo naye nenfuna omwana eyo Busoga nembeera naye awo okitegeera era mweyo embeera y'emu nabaddeko jjuuza awo mu ddwaliro nendaba abakyala awo nga bazaala nadde nyina enteekateeka bayirayo maama wange namujja mu kyalo mama mbeera naye Kampala maze naye emyezi kirungi nnyo ekyo kiba kirungi okitegedde naye kiki enayagala naye nga kendya abisika akalya nyina ero nkikubye nnyo manye omuntu atakuba kumpi ebiseera osulako eyo osula buvunanyizibwa ofunamu obulagajjavu kati nembeera naye awo naye we naliko mu ddwaliro nabegako awo nadde nnyo enteekateeka nenga anyira oba muzizaayo okwo naye nadde nnyo enteekateeka eyo nabye ebintu ebyo mu malwaliro abakazi mwe bayita abakazi babasala
omukazi azaala bamulongooseza omukazi wafuna entambula agikyusa bakutayira jjukira obulumbe bwayitamu okitegeera otuuka n'okyusa n'engoye okitegeera kati gwe bakutayira akantu kaba katini bwe kati omukazi basobola omumusala oba ne bamulongoosa mu mbeera eyo okitegeera kati nempuli omuvubuka n'agamba mama wange gyali eyo nasemba owulira ng'alina kasongolo oba akyaliyo okitegeera kwegamba embeera eyo nze simanyi oba mukitegeera nabadde nyina enteekateeka nenga mukadde ono ndooza ngire mumuze mu kyalo naye bwe navudde eri nakomyewo nanawulire malala okitegedde nalabye neŋŋamba naye bulijjo tuba bwe tuti okitegeera so ensonga eyo banaye tuleke essuulira nnyo bazadde baffe omuntu yenna naddala kale abata n'azaalako balina embeera gye beeyisaamu alabanga eyakera ku makya n'alumwamuko omutwawo omutwe ne gumulumamu n'amira panalo ne guwona naye okuzaala kufa nze ndowooza ebintu byabuzadde kati ngaoyo yagambye namama we tamanyi gyali okitegeera biba byetaaga okukula naye nakunyonyola ensonga lwaki kuba eno ensi gye tulimu yatabukamu omuzadde naye nze nina kyali wange gwemanyi muwala naye nga mulabe wasooka muzadde ase omuntu ebintu ebisooka omukajja ku nsi bazadde otegedde so osooka olina otulako wansi n'omuwuliriza n'ekirala ebintu ebyo bivira ddala eri buli omu yazannya loolo ye ng'abazadde otegedde omuzadde kuba omuzadde oba yazannya loolo ye gyalina ozannya naye no kinatuuka nga gwe okuzza otandise okukola nawe kigenda kukwanguyira okuzannya loolo yo okuzza wa mu bazadde otegedde naye kiyinza okuwamu obuzibu okuzzaayo waliwo ng'ate mu loolo y'abazadde waliwo ebitakola ki waliwo ebitakwatagana tobula kali osanga n'obuyambi obuva mu baana nga bugenda sayidi emu naye nga lwaki bugenda sayidi emu ng'ate bonna balamu yafaayo nti oli yafaayo alina kyeyakola waliwo ebitagatta naye mu nkuza otegedde naye kati kibuuzo kino tukwebuuza buli omu yandizannye loolo yeetya okuva ku kwetika olubuto omwana azaalibwa akuza tumukuza wano wananaba kusoma akuze alwadde atandise okusoma paka ku university otegedde nze ndowooza ekituufu kyoyogedde nti loolo y'omuzadde yandibadde etya naye nze ndowooza omuzadde yandisigadde nga muzadde olw'ensonga tukuze batuyigiriza ebintu ebyoga muzadde ye katonda w'oku nsi zaali njogera okitegeera ndowooza woba ofunyemu kasente ddala omuntu ng'ofunyemu kasente zaali njogera oluusi ebintu ebyo tobitunuulira nnyo omuzadde lekasigale nga muki omuzadde okusinga okumukyawa oba teyakukolera kino nga tutandika omulamwa guno tujja soka twebuuza obuzadde kyeki omuzadde abala mujja mulabira mu nsonga yoga nti yandabirira yankuza yansomesa naye nze njja mulabira mu ngeri egamba nti yanzaala ekyo kimala yankolera ekyo nakikuwa ebyo biraba ebintu byagundi simanyi mama yanetekwa ebyo emyezi 9 ebintu ebyo biboozi ebyo nze ndaba sibiramu nnyo makulu kubanga akalulu katuulawa ne batuuzawo abakazi nti londa kaku agenda okuzaala waliwo akalulu akatuula nante katuula naye kati olina okujjukira ekirala olaba nze ekintu kyensinza okulaba ekisinze n'oleeta obuzibu buli woteeka essuubi ly'omuntu yenna omenyeka omutima okitegeera nze ndowooza ke kaseera abantu mmwe essuubi mulijje mu bantu maama ye kyaba yakuyamba ekikulu ekikuzaala waba yakuzaala oba ebirala byagaana kuba kati naffe tukuze tuzadde nokima olina wotuuka n'olemererwa okuyamba omwana we ebintu ebimu oba oli awo olw'embeera emu oba nze sometimes obeera ku graduations omwana nga atikiddwa ne bamuwa akazudala yogereko eri abantu ntandikira ku kigambo nebaza bazadde bange okunzaala ndowooza kifo kutera kumakero kugamba nebaza taata wange okumpeerera omanyi lwaki omwebaza nga buvunaanyizibwa aba alina option yali alina option okujjamu ani yali agiina tagiina abawala bameka bajjamu lwansonga olaba tone omwana era mama wo ne taata wo nobanga balamu naye nga kojjaawo oba sengaawo
akuweredde yakuweredde yakutuusizeeyo gy'oli mukulembeze bw'okwatanga akazindaalo osookanga kojja oba ssenga lwaki yakola kyalina kukola kati ate kojja teyandinkoledde ebyo byonna singa oli yanzijamu ani kojja ne senga tebali teri muntu singa oli yanzijamu teri muntu tewabazanga muzadde kukuzaala kwati kintu kikulu munnange kati bwate yakujjamu gwolwana obutakujjamu nedda sinze yalwana naye ekyokunzaala nze kimmala ani kimmala ekyokunzaala yalina okuzaala kubanga oba oliawo singa teyanzaala oba singa yafuna olubuto n'alujjamu n'alulwanisa singa siriiwo so kati bano bonna abanyambye mu kkubo bensanze nga mmaze kuzaalibwa bonna tebalinda bisinga teyakola tutandikire kuzaala otegede otwatandikidde ensonga y'okuzaala girwako lwa nsonga yo teri muntu neyakola kyamaanyi nono yakola kyamaanyi lwaki kugamba nti omanyi ebintu by'okuza abaana byangu nnyo kyekugambye nga buli omu apuleyinga ki lolo ye bwobanga taata yafunisa olubuto ebisigadde by'okweteeka ki tagenda kukuyambako mu ekyo noba nga alina sente ziti oba alina ki tutandikire wano ku mwana nga azaaliddwa otegedde lwakuba nti ensi yakyukamu otegedde nze ndowooza tetwanditunuulidde nnyo totunuulira nnyo munno enkuza abaana kati yakyukamu nti tusooke tunuulire ffenna nze naawe twagala omwana waffe abeere better life tolinda tonekwata ku luuzi lwe gw'olinamu ekyebiri awo so bw'ogira omugulya ku ice cream oba ogira omugulya kitaabu okitegedde nani kati ekyo kiri eri mbazadde bo kati katwogera kati kukuza yaki kukuza y'abaana wadde nga buli omu yandipulinze lolo ye naye naawe maama oyinza obutayalanga omwana nnaku bbiri atudde bamugoba ku lwakusatu ukawunta naddayo ne mande wuuyo tasobola so tolinda nnyo olwokuba taata alina lolwe mba olinamu naawe kwolina ku luuzi kuba ffenna ggola omwana ffenna twagala omwana oyo alivinga better life asome bulungi otegedde ayambale bulungi ate ffe guno omulembe gwaffe gwesimyena nnyo tufokasinga nnyo kuba naafe okulabika obulungi otegedde edda nga noweyita obwerere nga empali ya lukoba nga waguteri saati era ekyo kyembale ngenda okugamba nti oluusi ne environment abazadde gye bakulizaamu omwana kyoba nze nga batonenya muzadde edda wafunanga empale y'olukoba nga guteri saati naye nga tola agenda kujja n'ennyimbo lwaki omwana wo tayambala ki saati ng'osanga omwana ali awo ajjudde eminyira otegedde era nze guno omulembe we nsanga omuntu nga abeera n'omwana we nga teyamuteeka bwantu naye omwana oyo ali awo enswera zimunyookako nze mwewuunya nnyo kuba guno omulembe gwaffe ate mulalamu otegedde kubanga newandibadde nti kubanga bino sigamba nti ki naye n'ekifaananyi kyennyini eky'omwana kyopostinga ku tiktok kiweemu obudde si buli kyokubamba okiteekeyo otegedde ebina tulwanirira ki tulwanirira ki ekibuzo kyange wekiri igwe omukazi bw'akeera makya n'akuzaala n'azaala omwana we kati yeggwe nga yazaala gwe nga bw'akuzadde n'akujja bulimi mu ddwaliro ne mutuuka ewaka n'akutuusa okutuuka nga ova ku bbeere n'osobola okulya nga osobola okujja ewange nenkufumbira emmere nolanga tokyetaga maama mbeere kubanga ekibeera ne maama amabeere ago akwebasa biki naye kati obisobola obyenaaza byonna bw'akulekamu eyo embeera takuweeredde ye akuzadde yonseza ovudde ku bbeere oli emmere n'akulekawo maama yeka maama njogera ku maama kati oba bonna kale famire maama taata ne bakulekaawo tone n'ava eri n'akugamba nti yangu kana ko mukati kabeere wano nenkuweera nenkola kibina nebikola maama oyo omusanga mweyitako ate totuuka ku ekyo tekitegeeza ate totuuka ku ekyo mukola ki mbadde manyi nti ogenda n'ekyo muyisa mu maaso lwekyo mbadde manyi nti ngamba bano nti senga mba nkutte akazindaalo okwogerako eri abantu nze nja kusoosa tone okitegedde olugendo lwendiko lwakutikkirwa manyi nti omugobera ddala gule mukolo sigwa birthday graduation eri graduation ya bisomo byawule graduation tone yagita busobozi bwa tone kojja tone yakoze ki yampeeredde otegedde
eno gano si kukuza nti bannaye olunaku lwe nazaalibwa nebaza mama okola ki okunzaala otegedde ekituufu abawa akubiri ndowooza atenze kati omanyi omuntu gwenjo omuteeka wonna wajja manyiza ate kati omuntu gwenyigira nga abatanyambye bano basenga bakojja abo bo we batanyamba ate bonja nyiga ngambe yisenga muganda wa mama n'atanyamba gundi manyi lwaki abo nyinza obbanyigira abo bomba nyigira olusi nga family oba manyi nti family gyobadde osuubiramu kukonekitinga kuyambamu naye mama kale gwe kimanyi ne mama wesenga kusaidi endala ekituufu naye nabatayamba nandi kati kyenkugamba nandi kati kyonna nkizaayo ku point yogamba nti sisobola kunenya muzadde oba alina kyankoledde oba talina kakati ekyo yankolera kimu yanzaala ekyo sigenda kukkiriziganya nakyo n'ensinga bwetambula buli muntu alima lulimbiro wabula asiimye okukwatirako yaba akoze ki yaba asiimye era n'omwebaza naye muganda wo nawaba takulyambye tokukulumanga naye alina ababi nange ekyo kyembadde nvuga nga nkusa nti ate okunyigira maama wakiri ate onyigira muganda waaganya okukuyamba kwanze maama olwedde kyo wankolera kimala wanzaala webali ekyo kyo nange kyo okitegeera wakiri nja nyigira muganda nga alukamu agenze n'akikubamu alina miliyoni 2 ndi mwavu nze kyemmanyi mama otasoagana kuweerera nga alina sente kyekyo kyembadde era maama alina betasobodde kufunira buwa busobozi nga bwebuganye naye ekyo ekyokuba nti obusobozi obuli kiri nnyo okusayiriza ffe nga bataata ozegedde otaata omusanga nga kirabu akirabinga amakamotoka yeevugamu ozegedde naye nga talina kintu kyasobola kukola ki naye ze ekintu ky'obuvunaanyizibwa ekyo n'abasajja olwaki tasudde nnyo obuvunaanyizibwa nze ndowooza ate bakazi batonoonye ozegedde abakazi njagala mabbire ka kintu kimu n'oba otuusa wano okunoba bwange mutulekeremu ku baana tujja kuddamu amagezi omukazi oleka omwana we muganda wange andi kati golaba ekyo kyoyogera kyekyonoonye abasajja kyekyonoonye ffe otegedde yabalaba nga tamusobola naye nga agamba ngenda naye kati basajja batini nnyo akukwata amatayi nagamba tomutwala tobatwala totwala genda wekka buli musajja oba onoobanga opakira abaana asigala atula mu ntebe bwati aba asabirira batwala era olaba nga amulemera omanyage osigale we omusajja ife tulina betumanyi abakyala bebatamanyi otegedde fe tukimanyi nti abaana siba era fe tukimanyi nti abaana mugugu wadde nga bamama ffe bofa batwalanga bya bbeeyi naye ate ffe bataata tukimanyi nti kati wano omwana asobola okunkusa kulenga level neki abaana 3 buli mwana aba abadde awo emitwalo 3 ku ssomero gyemitwalo 9 ate gwe nga mbadde n'ekyenda mbadde nteekana kitenkanya okikola ki okifuna guŋŋamba ogenda nabo oba nyambi ebibalo biba byatandise dda mu bwongo era otera obba wulanga bagamba bajja noonya ekika naate mulimu abakazi agala n'abaana n'atuukayo n'abagamba kitammwe mubi n'abakuzanga ate abamu abasajja baganira nagatwala abaana bange ogenda kamugale wasenge kakiri mpozingera omwana wamuzaala nga wansobi bavumirira abasajja embeera ezo esuubira nti wali omusajja ezo emboozi z'okupokera abaana nti taata oba mama wali bwati taata wali bwati oba mala budde babikola omwana agakyusa mwana ali omwana waweereza emyaka aga alamuja 18 omwana ajja kunoonyeza ekituufu ozegedde ajja nakutuuka esira okumanya era kyawe taata ne maama wayawukana ani yali omuki era kimanyi kimanya nti maama alina ebigambo era kisinzira bye badde bamugamba kati gwe omukazi nawaba abadde agamba ebigambo abaana omwana asiga ntuuka ekiseera mutule wano mukati munywemu soda nga musisinkanye kati akuze akuwulira engeri gy'oyogeramu naye ndaba gy'abakulabamu si naye wayongera okuwa obudde era gibula abaana atuuka esaana agaa kati ngenda kulaba ngenda kulaba taata ng'atandise okulabamu ekintu nga bulijjo ng'alaba mutuufu mama bye bayogera yinza okuba nga baida nkiraba nnyo ali nagwe nakirabako kyali wange omulala kuba alina egya kizannyamu ndowooza ndifuna akade ndikibanyumiza abantu osobeerawo n'osomesa omwana otegeera si buli muntu asomye nti nno kubanga abantu abamu basoma kufuna mirimu naye bigaana naye nze mba nina ssente nga Solomon Working Capital emba nziina nze kubanga nze obugumikiza bwe nnina mu ssente mwana wange simanyi nti bw'aba nabwo otegeera nze batusitwagolinze mu mbeera emu tukubyeko buloko oba biki n'otuuka wooli ne bagamba tone yeyisimisa
nenga je mpise wakambwe atenga omwana ajja so ayitayo bwe manyina ekisolo okumwanguyizaamu ng'akasente ng'ako nsobola okuteekawo business bwekyo naye osanga family nga balina akasente naye ng'omwana nagatoni payolwa ekintu kyogedde ekintu kyogedde omulembe kibi nnyo entandikwa kikulu omuzadde okyegeera baya wentandika eyamba nnyo era bangi baana bangi nga wasoma naye nga family ogimanyi ngagga naye nga ye ng'aliko wala lwaki yalina entandikwa omuzadde neba ntini bweti entandikwa nkulu entandikwa omuzadde neba ntini eyina weekola ki nati alamu abazadde nti wakusomesa kiwedde waliyo fa abatandikidde ku zero ozegedde bango okuva ku zero n'okikola kakati gwe oyigidde Kampala osoose n'osulako ewa ttoni naye ewa ttoni awo osula osooka kunoonya okyanoonya ssente zifuna akazigo kako oli ku zero kati gwe ebbanga nomala nga onoonya ssente emitwalo kangeza oba 3 oba 4 ekipangisa akazigo akako ogulyemu n'omufaliso oli ow'entandikwa muganda wange oba atandise okukola ki jukira gwe byokola mama we yamuwa millioni ezi namugamba bagiseko akayumba ofune kalumu ngenda kutirawo ebyamasanyalaze olw'amasimu tandika okukola ki kati gwe naawe kyekyoto kyokkola akaduuka k'amasanyalaze naye ogenda kugenda sooka ovuga emyaka egi ng'okyatereza bulamu wano wakusuula otegedde okyali mu kuyiriba so entandikwa y'omuzadde era lumu lwakuba nti oba abantu bayogera basaaga lumu Uncle Beboy yagamba oli omwana w'omukulu yani Alpha oli omuyimbi sigenda muyambako biki nange twali yanyamba biki nemanya nti alaka ali mulwali otegedde omwana olina osooka omuteekako ettaffaali omuzadde alina obusobozi obudde bwamala wano obudde buno bwe yandiyonoonye ng'azimba ku zero ati satandikire ku 10 otegedde ajja kuba wala ate bw'anaabanga omuntu nga ayagala una kukyusa obulamu nga kimulimu asobola okukyusa kuba si buli mwana nti gwe ntandikira wagenda kukola ki ajja atandikira omwana ka bizinesi akanywemu enjaga abasajja nga basudiru bakwata abaana baabwe n'abateeka mu CEO wa kampuni z'ekigera nakimulekera engeri yokka gy'oyinza okukumamu ssente gwe n'oba ne balooya 10 naye nga mu baana boolina tolinamu mwana nga ovaawo yaddawo ebizinesi ezo tezigenda kuwangaala kuba balooyera bajja tuuka ekiseera bagambe nti munaye banka bwetya yetubanja akawumbi naye nga kampewo ate nga omwana n'omulaga nti alina value era naye yeekwata mpola ayinza obutayonooneka naye nga kuba kati omwana omuntu anekera ekintu era n'akizanyiramu era kiddayo eri mu nkuza omwana yakuzibwa atya ekyo ekintu ate bannaye kino si kuwaayiza nakwejjako obuvunaanyizibwa bannaye abazadde abakyala bamaama pasente gyo bagisinga mu nkuza y'omwana balinako pasente nene okusinga balinanga 9 engeri ffe gye tuba ntituzungazunga otegedde omwana kikulu nnyo mu maanyi ga maama kati twajjiddwa ekyeyo omusajja omuyibi osobola kumala emyaka guno omulembe abaana bakuze n'abataata n'abajjajja lwansonga maama tebaliiwo bamaama bali nyennyonyi otegedde kati ekyo nakyo omwana akula oyinza okugezaako omukuza otegedde naye abalina ekirungo kya bulamu ekyamaama bividdeko abaana omwana yenna akuze ne maama ntaata wamu kyanjawulo nkyogerera wano abawanjawulo nnyo newaba kale oli jjajja yamukuza n'empisa zitya naye omwana akuze maama ntaata nga bali bonna kubiriza abantu okubeera nga babeera bumu kubanga okwawukana bayita we okwawukana okwawukana nkosinza kukubiriza abantu baawukana naye ng'ate njogera okusinza ku experience yange era nze nisitole kandi wanyumize omuvuka nga toneetereza kubeera na muntu nkwegayirira ng'osooka okwetangira okufuna omuwala olubuto nga tonamuwasa obanga nga tomulabamu future yo kuba ebyokwawukana okali n'oba omulaba future n'oba ki ebyokwawukana bijja otegedde naye mbadde nsaba nga toli ready nga mukyali mu bya kito kubanga abantu ffe abazadde nga bato tufuna nnyo ebitusomooza biba bingi tubala mufundika temuwadde mwenna oluusi esegede naye nze kyenamanya temala okulaba nti bw'ozaala mukyala nga togenda beera naye omwana oyo kimanya omwana nga mwawukanya abeera expensive
okusinga nga mubeera mwenna. Obadde okimanyi nti bwe muba amafumbo nga laavu weeri emitwalo 2 gijjanjaba omwana wo neweziba 15. Ekyo badde okimanyi? Mukazi atetenka. Ne badde okimanyi nga mwayawukana emitwalo 10 gijjanjaba mwana? Anti gyabo osindikayo kawerako. Nedda. Oluzi message olugiraba bwe bati. Bakubulizaawo zino zigenda kukola ki zino emmere. Guno musanvu gwatadde kugenda kukola ki? Kugambe mwana mulwadde. Alina ennyina. Awo alina ennyina. Kugambe mwana mulwadde. Osese mwana musanvu. Eki. Naye bwe mubanga mu love weeri n'omugamba mukyala ninamu 10,000. So gendo agenda nanoonya omwana agenda omwana olabe omwana ng'awonye munaku ogwo. Ensobi gye tulina n'abakyala baffe abo naddala omulimu guzaala tukyali bato. Bamaama b'abaana baffe abo balaba. Omama yenna ng'osobola okukyewala mulekeraawo okukozesa abaana ng'engabo nga mulwana entalo z'olaavu. Bazawo wennyini nange kano kankayiseewo. Eyo point njagala ngikubewo nnyo. Kano nange kankayiseewo. Okimanye nti singa obeera n'omukyala nga mulina omwana ne mwawukana n'agenda n'omwana wo gw'ogenda okulabirira omukyala gy'alaze. Bw'aba asanzeyo abaana gw'ogenda obbaliisanga ne bw'aba nga si babo. Mulekeraawo okufuula abaana engabo nga mulwana entalo za laavu. Okwawukana kubeere mu laavu naye mu kulabirira abaana. Kyogera n'experience. Ozegedo nti omwana kali nga oli wagambye nti maama n'atuuza omwana n'amupokera ebigambo biki ozegede omwana oba omugambe kino n'omugamba kino n'akula nga oba omukyayisa taata oba omukola ki eseera kituuka ng'omwana we naye n'akola ki kiki kinagambye nti omwana wakula akomawo ewaabwe nti omwana kasa omufuula engabo mu ng'olwana entalo za laavu omulama gw'okumukuza gufa. Otegedde kuba bingi baba batagenda kumanya bingi baba batagenda kukola ki kuba nze naliko mu mbeera eyo nze omwana wange gwe nnina maama w'omwana twasooka nga twakyankalanamu naye nga nze natuuka ekiseera n'omwana nga nze namukyawa. Otegedde nga namukyawa naye nga lwazaaki yankola ki kwadi gwe njalo mbulire omwana emyaka 2 ayinza kukola kino nezikunyiza tewali kiva kuki abamutegeeza maama aba alina emizanyo gyazannya emiti natuuka ekiseera nenzigwamu amaanyi neŋŋamba n'omwana omwana kati simubala osegedde nga kwegamba ate lwakuba nti ebintu bwe bityo bikusangangamu ng'oli musajja ng'oyimiriddemu mu nsonga za lo. Bw'obanga oyagala omusajja yenna ng'oyagala obulamu ensi ekuwunyire bubi ebintu bino bibiri wammanga okkirizanga omukazi okukolako obuyinza bwonna ewaka nawwa. Ensonga ey'okubiri tokkirizanga omukazi kantino kantunene mu kamera totukkirizanga omukazi okukuwangulako olutalo ng'ayise mu kutiisatiisa. Nja kukola kino ngenda kukola kino ngenda kuleeta omwana wawe w'okolera. Okitegedde omukazi waakuwangulirangamu ezo issues aba ajja kufuga. Olaba nti Museveni akufuza naye aba ajja kufuga. Okitegedde kati lwakubanza ebintu ebimu byasanga nga nze nnamu ku lawyer. Okitegedde nze oli naakuba omwana ngenda mutwala wali nga mugamba muleeta tagenda muleeta atasobola naye kati gwe womulagira nti bannaawe otidde tomuleeta bambi tomuleeta awo oba okoze awo oba owedde naye nga era nga tugamba nti tukubiriza omwana asaana kukula na taata na maama. Ebintu by'opulayinga lo tebiri mu fees na kulya naye kati omwana ayinza awulirako eno saidi ya maama nawulirako ne counseling saidi yaki saidi ya taata paka kati nze omwana wange kati emyaka egisinga kati agimaze nange naye nange mpulira muli watuuse banjagala mutuufu kati watuuse nga
Nga abeere ne maama Mama nga waawo. waali awo. Kano akaseera keetuuse kati abayetaaga ki? Abayetaaga maama. Naye kati era obusobozi buyinza obutabaawo. Baira bati ekyo kireetedde abawala okuseguka ennyo n'okuvuga ennyo. Ate kati kikola osanga kati omwana nga myaka 14 naye nga ne kusaawa 4 atambula. Ozegedde? Oli awo taata ali bize, maama ali ku kyeyo. Ozegedde? Ate omwana yenna kati abana ennaku zino talina muntu gwagenda kutya nga si maama nga sita. Bino bijjajja senga kojja tegenda mugamba kintu akiwulire. Naye nga bajjajja basenga bo be bakyaliwo nabo nga bakowumu ennaku zino nabo tebaliyo bajjajja basenga. Naye omufuka wonna nga okwasizaamu kasente nekyo bane tukiwa nnyo waazi. Kazi osomutandikirawo kyomutandikira musobola ozimbira n'obulamu. Bw'oba olowoozezzaako ku ky'okuza abaana ne mubakuza bulungi. Kozi ekintu kye mbadde njagala okubuuzaako kubanga nze ebbanga lina ne muzeeyi alina ekintu kye yaŋŋamba era bigambo bye twayogeranga ne muzeeyi akyaliwo nno muzeeyi wange omusajja naye tumutumiddeko. Bigambo bye yaŋŋamba kye nzijukira yaŋŋamba byonna tubikole byonna bikole naye towasanga mukazi alina mwana. Ekintu ekyo simanyi nakye nalabamuuko mu ekyo wentuuse mugina emyaka nakye natulamuuko nendaba nga kituufu. Naye nenzirayo ate ku kiri kye bagamba nti towasa ng'otonnaba kutuuka mu myaka gy'owulira nti ojja ssalawo bwoti ne bwoti naye ng'ogenda okufuna buli wolikula mu myaka ogenda kufuna omuntu era omukulumu. Kati how sure are you nti ojja kufuna omuntu nga talinaayo? Okyegera togenda waseera muto ogenda wasa oyo ali mu myaka egyo. Okyegera naye nze mu kibi kye nakirabyemu mu bbanga lino kye nakirabyemu muzeeyi kye yagangezaako okuŋŋamba ogenda ne weesanga nga oyo omwana gwe yasooka ozzaala either nga ne bbaawe wa mu kyalo ewaabwe. Okyegera kati gwe buli w'olibeera eno ewaka gy'akulese katugeze agenze mu kyalo yekka agenze munaku tojja mugana eri waabwe togenda kukola ssente kugamba famire yaabwe abana eyo waliyo omusanji wange musenguke kambagulire kakiri kambagulire wa. Okyegedde kitegeeza omukazi alina okudda eri omukulu gy'akola ki gyali ate alina ekibagatta mwana. Okiwulira ayina ekyo kibi kye nakirabyemu osookera ku makya nga boogera. Nze nyina omuntu omu gwe neesalako ne waaba ndabye ku kamera mama w'omwana esimu bw'agikuba kwata simu mutabani we bataliiwe sera mukwata wabula bw'abanga agize nagaa nti mumpeeko namugaa nagamba nti mbadde ndi bwe nenva ekyebiriwe mankirina nkimuteerako naye wabula olunaku lwe nasooka omusinkana nga twayawukana dda kubanza omwana namujja yamumpa ne mumusigaza bulungi twafunamu kusikagana naye we yamumpa wayita emyaka ng'ena ne mulaba naye nga yasi ali ku nsonga za kalipa yalaga talina buzibu nakyo simanyi oba mukitalina buzibu era yakaba n'okukaba ng'alina nno n'omwana w'oku naye nga yalaga talina buzibu ng'alaga ye kisoboka simanyi oba okitegeera ng'alina owange mulina ng'alina owuwe we yazaala eyo naye nga yalaga akaaba ennaku alina okwejjusa okyegedde kati nga yejjusa era yaŋŋamba ne banneeto ne gwe waleeta bino kati anafa n'omwana naye naye we namumiitingira tewaali wange kubanza naye nsaaga musembeza. Okyegedde so ekintu ekyo nakiraye bwe nti buli wookera ku makya nowasa omukazi bw'atyo ng'alina omwana mugabana ebiseera ebisinga oyo omukazi tolina mumuwa nnyo waazi nnyo ate toyiso agimuma kwegamba bizibu bikustressanga n'obeerawo nga tobitegeera. Wandigambye nti n'omwana muleeti abeerewa kyandibadde ekyo era ye yalibadde ensonga nti tafuna access kuki naye ate kitaawe naye ebintu kati guno omulembe gwe tuliko omwana oli mujja na nnyina naye oba omusembezaawo n'omuwerya n'omukolaki omukazi nawe obiraba nti neoba ekisowo nga maze emyaka egi n'omusinkana wali oba n'omusinkana mu kivulu kya kamiriyoni oba ekyani talina buzibu asobola okugiramu awo naye webuuzeemu emyaka gyemumaze nga mwawukanye tafunanga akugjamu naye nga era
oli alina boyfriend oba omusajja gwakola ki mwe ensonga ekintu ekyo nakirabanga kituufu naye nga twali ekintu yokuwa omuntu nze ngamba omuntu oyo owase ku myaka naye nga kyo kubanga okufuna atalina oba 9 ku 10 kigenda omukazi yenna oba wamuzalamu omwana okwawukana kujja bakwabigamba kujja yomba wano ebbugumu libe lingi naye wayitawo mwaka gumu 2 n'omusanga naye ndowooza mma omuntu yenna kubanga tokusobola kuŋŋamba nti olina emyaka 3 mu eki ogenda kufuna omu atazaalangako mpozi funa muto omu osomufuna mu myaka nga olina 3 mu 5 ogenda kufuna wameka 28 ku 3 somufuna noba 25 nga 25 era olina obaamu n'obugumiikiriza naye ate naye gyoba okkiridde walalamu kale ayinjukira gwe muwasiza ate gwe muwasiza okkakkanya relaxinze kati gwe umudde otegede kyokka gweofunye kati atandika butandisa kyeŋŋambye nti olina obaamu n'obugumiikiriza eyo naye nsonga naye n'omuleka nasooka n'amaliriza ebibye ebibye naye nakakka naye kati naye ngaera munaye omukazi nze ndowooza bw'obanga omulabyemu omulamwa oba yazaala asobola okukola ki ekyokuzaala kubanga tetuyita obirowoozaako byonna binyiriza omutuufu quality ofiirwa quality yaki ye ideas omukazi ali tegedde ate nga nekya wali abawukanya ne bawukanya ddala gye bali jasi batini nga tebaneesanga jasi batini tekiri kwesanga bwemwerasobola okuba nga akyalina enamba ya munne nga boogerereyo ku simu baazaala omwana oyo omukuba walwamuyina omukuba tagenda kubeera nga mumutadde mu bbanga awo wabaako sayidi emukolawaliwo akuba nagamba mumpe kale ate woogiraba kigenda kunyigira muli kati ayagala mwana oyo kweta ayagala mwana nga kituufu ayagala mwana naye kwe katojja bitu eyo tobitulowooze jukira n'embufumbo bwe mulimu waliwo lwe mujja oyombamu ne mukyala era mulimu ebisajja ebijooga ssebo oba waka ne kigikuba wabamukwana osoba naye waka ne kigikuba kiyinza ogikuba ye bimukwatako oba mwawukana nga mwawukana yafunamu naye kati ye wajja osimufuniramu mwe nga mufunyemu obutakkaanya onabaterayo obugamba awo tufunye n'obuzibu ku mulembe gwaffe guno nti waliwo by the way era buli muntu alina omukyala wake oba girlfriend waliwo ebuzizaako girlfriend we jaddukira nga mufunye obutakkaanya jaddukira ofuna idea oba okumukansolingamu anza obadduka wase buli wogenda mu diipo mu nsonga ezo ogenda yuza obufumbo asajja bagatandika obirowoozaako ekyo nakyo banaye guno omulembe ate kyatawuse nnyo obufumbo obwetaaga ssaawa abalenzi babesiti babawala abantu omuntu gwaliramu ekizibu kyemuwala omuwala alina mulenzi omuwala mukyakala nnyo nalinnya boda n'agenda ewa Alex n'asooka n'amuliramu biti biti bategere na gyasuze oba asuze awo oba akoze atya oba amugambye biki kati tosobola kusuubira nti ogenda kuddukirawo omulenzi akugambe dayo mukole temwawukana bambi biki biti biti agenda kugamba gwe nawe yemba lwaki togita nagamba akasajja biki biki tagakumalako emirembe ate bakyala baffe Katonda yakola omukozi ng'ekigambo kimukyusa tekigenda vaawo mulembe ku mulembe era bwe wasanga omukazi nga alina